mu mukaga katatali kwa 25 ebanna gwanga lino olemwa kai mwalawe yoemeka naye abaana bano batukola ekintu ne bwogitema egyo omwana gyo gibagirinnya yoyo desire wafa owokukyalo kino owekitone mama w'omwana omulungi mama Michelle yeewozizza emyaka 25 egy'obukulu is a very beautiful photo shoot kadiza aba ayinako omukwano gw'ebiseera ebyo n'ajjamu olubuto okimanyi akuyinako ennugu kati aligamba yi kale n'akaga singa kalimu egyo emyaka yi bannange hii naye bannange kati alimu bannange this is sweet this is sweet ne baba kuyita kati omukulu you have a reason as to why obeera mukulu I mean si Michelle happy happy birthday desire biri bitufu ebyeri ogine kale Levicksoni akututwalireko ku dina alaka yule of course yakututata kati ebibi ebintu byammwe omugolo w'okukyalo kino omupya atagambwako Levicksoni we kwate nnyo Yesu oli musajja mulokole sawe ne baya kuguma kuba mugumu totuswazanga ku kyalo kino twekutte ku ggwe naye nga bambi happy happy birthday desire she has been 25 for the past 30 years but it is okay it is what it is desire buli akula n'atuuka w'oli akimanyi kye kitegeeza olwakasala nkusasira alina yawezeza 36 ngenda kubeera ku myaka 16 ananzijjawo desire Catherine kusasira mala sesetukane desire sigenda sanga abantu myaka gyabwenze tekigenda kusoboka naye nga be baba yo mukyala Desire Luzinda omuyimbi w'eggwanga lino omugole yeegaana obugole maama wa Michelle happy happy birthday at Desire Luzinda kakati omusomi w'okukyalo kino